Oruvanmaramia kasatu muendanga timu ya Uganda nganze ya Cranesi techika mu African Cup of Nations katiebula sawa busawa wa timu ya Twene meganini jina yoe ya Ghana Black Stars mumpakazi nozezi mwe Gaboni. Egeze! Suri de! Boba na Uganda batasobodde kugenda Gaboni kuwagira timu ya Feno. Bukede TV basanze nga bawagira mu ngeri y'enjawulo era nga zigenze okwera saa 12 ez'okumakya nga abawagizi abamu bali ku nguudo nga bayimba ennyimba eziwagira timu y'eggwanga. Abamu ku bano babadde bawuuba bendera y'eggwanga so nga abalala basangiddwa nga basoma ku bikwata ku Uganda Cranes ebyafulumidde mu lupapula lwa Bukedde. Aboogeddeko ne Bukedde TV batendereza olupapula lwa Bukedde nga newankubadde tebagenze Gaboni bamativu n'engeri Bukedde gye yabakubidde ttooki mu mupiira guno. Simanye na mutima gwange wajja tusikirabanga kuno ku busoose emyaka 39 gye tumaze nebaza bannayuganda yonna abakoze ekisoboka kyonna Uganda kuno eno okutuuka wano bweri so bannayuganda mbakubiriza okuba nti mukkiriza abaana ogenda mu training Bukedde njebaza okuba nti ekola ebintu by'omulembe gwe guti era kano akantu ngenda kategeka nino ogenda kutegekebwa sigenda zijja mu nju yange mpaka era bannange kubiza bannayuganda nti omutima gwonna gwe balina newakubadde tebalinya okugenda bwe nebaberenga abali wali mu kisaawe olunaku olwaleero tulabenga mu butuufu essaala zonna okuva eri omutonzi azituwa kulaba netukubagana era omujozi omukubajjamba uganda tulina okukola ekyafa uganda tuzamukuba Bukedde yebali okubeerawo tukwagaza ebyemizannyo tujebaza nnyo omuzannyo gyonna gyetuweereza amawulire getuweereza amalungi era bakayemu okutukiriza ku ttiimu eno okubanga ewangula. Ate abalala be twogedde nabo batubuulidde kye basuubira mu mupiira guno nga n'abandi basabira Uganda Cranes buwanguzi n'okubaggyako ekikwa ky'emyaka 39. Ndi musanyufu nnyo kokuba okubanga Uganda Cranes yayitawo AFCON nebukiikira nga bannayuganda oluvannyuma lw'ebbanga eddene bweri. Emyaka n'essanyu lye nnina nga ttiimu yange eri mu African Cup nsuubira okuleeta ekikopo mu Uganda wano era ndi musanyufu ku lwa ttiimu gye twatwala nti erina obusobozi obuleeta ekikopo ekyo. Waliwo n'abasabye bannaabwe okukoma enjawukanya mu by'obufuzi eddiini n'ebirala fena tuwagire ttiimu ya Twene. Omulanga eri abakulembeze ba FIFA nga omukulu Magogo oboolyawo byebimu ku bibadde bitulemesa okuyitangamu ebbanga lyonna okwenenengana okubaddengawo wabeerawo nga waliwo akasente akaweereddwa abazannyi kuba omuzannyi ono okusamba obulungi omupiira n'abeera mu mativu naye aba alina okufuna ekyo kyasuubira n'olwekyo wabeerawo akasimbi akasanyusa abazannyi abo kabaweebwe. Mu kiseera ky'ekimu b'abakozi ba Vision Group nga bakulembeddwamu akulira kampuni eno Robert Kabushinga basinzidde ku kitebe kyabwe wano mu Industry Area mu Kampala nabo ne balaga obuwagizi bwabwe eri ttiimu y'eggwanga. Okuzannya kwokka nti bazannyidde mu Africa Cup of Nations kimala tumaze emyaka 38 tukaaba naye kati tufunye omukisa Cranes n'etuuka ewa mu mpaka za Afrika yonna. Ffe tuli mu kuwagira n'amaanyi mangi nsegedde wagira bingi bayinza obutawangula tesifaayo ekikulu gye bali tetaliwo emyaka giriagenda atimakyalakkikigu kiruse bana baliwo balala nze ninze kino kigenda obeerawo ndine Uganda Cranes. William Buyondo ne Procopio Surumu bwe bakusakidde eggulire lino okulabukedde TV1.